Honorable, Honorable Sempijja akututte mu kooti ayagala recount. Era olwaleero tulaba kooti wadde omulamuzi agyongeddeyo olunaku olwokubiri olwa wiiki ejja naye bingi ebibaddewo mu kooti obyogerako ki? Okusookera ddala manyi Kafeero yayimba n'agamba nti kyewuunyisa kinvinvi okufunguka obubugo. Ekigambo ekyo tekityoboola wabula nkikoze in reference okusinziira ku byendaba. Naye okusinziira ku kibadde mu kooti sirabawo kawaatwa konna kooti weyinza kukkiriza recount. Ekisooka Electoral Commission ye yandiclaringa. Ate era buli kyonna kyonna kye beesigamako kiri mu Electoral Commission. Empapula zennyinyi eza DR forms photocopies ezitali certified by Electoral Commission kitegeeza teziri authentic zebalese mu kooti ng'obujulizi. How sure are we oba ziri njingirire oba za kunasa ng'Electoral Commission tezikoze eki tezicertifyinze. Ekyokulala grounds ze basinziddeko ezimu tezikkiriziganya na recount. Lwaki? No bennyini bagamba simanya waliwo embeera eyalimu okuvuga kw'amasasi. Kati then ffe tubeere na assurance ki nti ddala era ebirimu bituufu. Ekyokulala okulonda kuba kulondebwa kwali mikono gyaffe. Ne kati ennaku zonna eziiseewo tetumanyi kikyagenze mu maaso mu mpaaba okusinziira mu ntegeera yaabwe oba ne mu nkola yaabwe. Ekirala claims zonna zibadde bawa weewaawo nze mbadde respondent nina DR forms buli kimu ate era nina ne tale sheet. Lwaki DR forms zange zonna zimakinga ne tale sheet? Mwemu kukkire yimu za gundi wano za lawyer wa applicant agamba nti bye baataalinga tebikwatagana na biri ku tale sheet. Kyokka ate y'omu yagamba teyafuna tale sheet. Kati yabikufuna ati omukisa okukompeyalinga ebiri ku tale sheet n'ebibanga tebifaanagana na byalina. Kyakusatu ebifo ebimu waliwo wayogedde omuwendo gw'abalonzi abasajja abaliwo. Nze nina nange parking list eriko omuwendo gw'abalonzi abasajja n'abakazi. Omuwendo gwayogedde nze sigwe nina ku parking list. Era kino kizaayo ku kiri nti egundize teziri authentic. Ekirala figa ezimu zabadde asoma nga bwe ziri nga nange bwe nzirina nga bwe zine ku tale sheet wadde agamba ku DR form ye in particular waliwo okukuutiza. Naye wano kibeera justified by the totals n'ebigambo ebimu ebirala n'olaba nti olw'okuba abantu be baakozesa mu Electoral Commission amu bali ba senior 4 ba senior 6 nti abamu tebamanyi kuwandiika in words n'abanga yeesanga nga yali asoose okukola eki ensobi in one way or another in words n'alyoka akikola ki niweesanga nga akitereezezza. Naye ate mu DR forms ez'abalala okusinziira ebiriko olw'okuba nti ye yazze naye in particular tekikola ki tekikwatagana. In an instance wasangiddwa nga alina DR forms 2 ku polling station yemu. By mistake ndowooza ba presiding officer nga yazikola ki nga yazimuwa gundi 2 ku DR forms 2 nga candidate. Naye omulamuzi n'agamba kisobola okuba nga kyakola double counting. Naye ate mu entries za Electoral Commission ne ku lunaku olwo results zonna baazisoma teriyo polling station yasomwa mirundi emeka 2. Kati gwe olw'okuba nti wabifuna DR forms 2 by mistake tekitegeeza nti ate bwe batuuka countinga bakola double counting. Omulamuzi atuse n'alaga ng'eno figure zezimu n'eno figure zezimu kitegeeza zifaanagana. Kitegeeza ono yeerabira nti ono amujjuliza n'addamu n'amukola ki n'amujjuliza, which is a mistake of the Electoral Commission kubanga presiding officer abeera waabwe. Electoral Commission togikoze ki togiwaabidde. Naye ate era n'ekyo wano mu tale sheet buli polling station efuluma omulundi gutya gumu omulamuzi ate govaayo oti ogambe nti kisobola okuleeta double counting. Just by common sense obeera okiraba nti tekisoboka kubanga tale sheet egundi efulumya omulundi gutya gumu. Kalungu Honorable muyinayo abalonzi ab'emizimu tewaliyo ghost voters. Naye olw'okuba omuganda agamba lw'otoowone buli nkolo gy'olyako ekaawa. Ate ne semusota guli mu ntamu bw'ogutta tolya bw'oguleka tolya. Kati yembere eri mu kalungu
wanje bayogerako ebyo bigambo byenga ye okugezaako okujustifyinga application ye gye yakola ki gye yateekamu. Lwaki teri backed up by concrete evidence eri authentic. Kitegeeza there are no ghost voters, and in real sense all they tried to do on the polling day ebyalemesebwa bye baagala baddemu bafune omukisa okuyisaawo singa baba bafunye omukisa kooti nebawa recount. Era tugenda kumaaninga akakiiko k'ebyokulonda oba kusulawo, tujja kusulawo mpaka kooti ng'ewadde ruling ballot boxes teziri safe. Sinti teziri safe, wabula tusobola kwesiga safety yaazo. Tetusobola kwesiga safety yaazo olw'ensonga system gye tukoleramu tugimanyi. Ekyokubiri, we are not the one who's protecting the gates or the doors ezagalawo store omukuumibwa ebox ezo. Kati ate olwokuba nti zikuumibwa abantu, they can easily be compromised by the applicant. That's why olaba nga ina ne confidence insistinga. So kati tusobola kubyesiga. Naye nze nzikiriza nti ku submissions ezikoleddwa abalooya ne bweba kooti yaawa ne bweba yaawa esinziira okwo negamba no recount okusinziira ku muwabi ateetegese na bulungi kubanga yaloopye nze sinze nnondesa nze nange ndi participant ndi mulondebwa ndi candidate. Kati gwe obuvunaanyizibwa obwabali abalondesa bubeera butya nga buvunaanyizibwa kunze ng'ate bo tobakoze ki tobawaabidde. Olwokubiri tudda wano nalebo kikyosuubira era bannakalungu bagamba ki? Nze kyensuubira obwenkanya kweyoleka kuba mu maaso ga Katonda ye mwenkanya asinga. Nze nsaba Katonda oyo omuyinza wa byonna liiso ddene Lugaba Namugereka Ddunda kiwa mirembe Allah subhanahu wa ta'ala God oyo yaba atuula mu mulamuzi akozese okutegeera kwe okw'obuntu n'okutegeera kwe okw'obwakatonda n'okutegeera kwe okw'obwenkanya asala okusala okutuufu. Era nze bannakalungu mbasuubiza emikisa ndooza gisaananga na 99 ku buli 100 okubeera nga bagoba okusaba kw'abano okusaba recount. Nze ye assurance okujjako nga bali compromise naye if there is no way gye ba compromise nzemu isaidi ya Luyi Lulamuzi tewali mbeera na yonna yotundana. Nze mwami Honorable Ssempijja njagala muwa ekigambo kimu, mwebaza olw'ebbanga lyabadde mbyobufuzi, mwebaza olw'ebbanga lyabaddewo nga mukulembeze ku mitendera gyonna, naye musabe ekintu kimu, yesaawa baba nga bannakalungu bakugambye owummule kkirizaako. I respect you by the way if you didn't know. Nze nkussaamu ekitiibwa, nkuwa ekitiibwa n'emyaka gyo kubanga ne mu kukuzibwa kwange emyaka gyo giri myaka egiweebwa ekitiibwa. Naye nkujjukiza 2017 wakwata constitution y'eggwanga, nze omulenzi oyo yakukubira essimu ne nkugamba nti 2026 nzija. Mukama nannyamba nzize bannakalungu bampadde mandate. Kkiriza tinazina obulungi amala n'ava mu ddiiro ate n'alima ewagonda amala nannyuka, so nga nawakula ennume tewakuleemu. Tujja kukulaba ng'ekyokulabirako nti oluddeko mu byobufuzi era obiruddemu. Neekiriza nti buli mugigi gujja n'ebyago. Eno generation leka tugitegerera ate ekirungi Mukama yakikoze ng'ekyomuwendo nazze nga nkatinga cross abavubuka abato abakulu n'abakadde nga basobola okuwa amatu emessage gye preachinga banneetegereze emyaka 5 n'engeri gy'olina muwabuzi wenaaba nkoze ensobi osobola okumpabula kubanga ndi muntu nzikirizibwa okusobya neyanza nnyo neyanzege.